God is good. His grace. He does good. My God is great. My God is great. There are things that are going to be born. Thank you very much. Wanji? Call upon the Holy Spirit to hover, so that there are things that are born. There is a name of Jesus. Call upon the Holy Spirit to hover. Ekizaalibwa kiyitibwa Emmanuel. And they say what is born is called Emmanuel. Bayinza okuba tebakitegeera. Maybe they did not understand. Ekitegeera nti Katonda ali wamu naffe. It means that God is with nga us. bajja okukiteekako bakiroke. As they come to bewitch it, bakirwanyise. to fight, not knowing they are fighting God, tamanyi balwanyisa Katonda. not knowing they are fighting kubanga God. ekyo kiyitibwa Emmanuel. It is called Emmanuel. Emmanuel. It is called Emmanuel. Mukama mulungi Praise yeebazibwe. the Lord. Kubira Yesu engereza amaanyi. Jesus Samaritana. Kubira Yesu engereza amaanyi. Jesus Samaritana. Gamba olwaleero. Say today, olw'ekisa kya my Katonda. God is great. Nina kuzaala I'm ebinene. going to produce olwaleero. today. olw'ekisa kya My God Katonda. is great. ebirooto byange My bivaayo. dreams are going to come byonna out. bigenda They are kuzaalibwa. going to be produced. olw'ekisa kya My Katonda. God is great. bigenda kutuukirira. They shall become omwoyo to pass. omutukuvu nga When waali. the Spirit of God is in bigenda you, kuzibwa mu things kina. are going to be renewed. bigenda They kutuukirira. are going to come to pass. n'amaanyi ga And Katonda. the power of God, agenda kukikuuma. they are going to keep it. tewali No anakikwatako. one shall touch it. tewali No one anakirwanyisa. shall fight it. yeebazibwe Praise Yesu. the Lord. kubira Yesu Now engaza Jesus amanyisa is kalulu. going to declare. mutereka akalulu akavuga nti keeko. kakube mu ggwanga lyo, kakube mu ggwanga lyo. mu lulimi lwo. Haleluya. yeebazibwe omulungi. twebaza Mukama kubanga mulungi. We thank God for His good. twebaza Katonda kubanga We wakisa. thank God for His grace. oyo atuwadde ekisa The one who okuwangula. has given us the grace of si overcome. nsonga bibadde No bikuwangula. matter that have been si overcoming nsonga you. bibadde bikuyisa No bitya. matter that have been making naye you olw'ekisa backward. kya Katonda. But by God's grace, labayo gwe okulokoka tegaali maanyiko. you to get saved wasn't your power. nze nayinanga empaka. For me, I was so I could argue. simanyi gwe bw'oli. I don't know how you. olumu nga ngenda kuba mubulizi wange. I prepared one day to go and pay down the preacher. nenkwata ekitiyo nenyimirira mu maaso I ge. held the spade and stood before him. agezeeko okwogera gyendi mu bambi. For me, I beat him the naye spade. omwoyo wa Mukama n'ayogera naye By the kwolwo Spirit essaawa of- eti yayogera. By the Spirit of God spoke to him, he did not. But I held it kyanwanyisa ekyo. to fight that. kitange. It means it wasn't my power. tekwali kwagala It kwange. wasn't my will. naye kyali kisa kya But the Katonda. grace of God. kyali kisa kya It Katonda. was God's grace nze okulokoka. for me to get saved. nze okuyitibwa For omwana. me to be called a child. n'olwaliro nkutegeeza Today I can show you. nti olw'okuba tekyali maanyi go nakwagalako g'okulokoka. Because it wasn't your will nga to kyali get kisa saved. kya Katonda. It was God's grace. n'ekyo kigenda kuzaalibwa nga And tutegeeza even olw'ekisa kya that Katonda. shall be born when it is blessed by God's grace. kigenda kubeerawo olw'ekisa kya It shall Katonda. exist by God's yimirira ku grace. bigere. Get up onto your feet. weebazeeko Mukama mu bigambo. Thank God in your words. yogera mu bigambo byo. Speak your words. gamba Mukama nkwebaza. Say, Jesus, say thank you. kubanga wanfuula For omwana. you made me a child. olw'ekisa kyo. By God, your grace. olw'okwagala kwo. By you now. ndi mu maaso go And Mukama. before you, Lord, buli kyonna whatever thing ekitagwanidde kuba that nange. is not worth to be with you, ekitagwanidde kubeera mu that's nsi. not entitled to be in me. oluwaliro kikutuka. Today it is good to olwali walk. kisigala wano mu maaso Today go. it is remaining here before Mukama you. mba mu maaso go. I depart before you namukisa. with the blessing, omwoyo omutukuvu. the Holy Spirit, amamira eri obulamu that bwange. is over in my life. ebirooto ebibadde byagaana. Dreams that failed, ebirooto ebibadde byagaana. dreams that had failed. Mukama olwaliro bizaalibwe. Today let them be produced. amaanyi ga The Katonda power of God gakusiikiriza it kaakano. is obstructing it.
the grace of God to take away that today that has been hindering, to take away the sin before you, to take away the nation before you, to see those Egyptians falling down. Gods of Egypt are falling down. They are falling down. They are falling down. In the name of Jesus, the Son of the servant of God, to command every demon, every spirit, to live your life. In the name of Jesus, every power that they come with you, every